abatuuze bagenda okosebwa bava ku byalo okuli Champisi, Ntunda, Kajunju, Bweyendere, Kyanasiki, Mboona, Kiteredde, Nabibungo, Kalega ne Kanyegula. Ono mukadde bamugamba sawayalera okumuwuliza bya foresti foresti teri kimwe ekijo bamugamba ayokera na tetumanyi kirala kiddako kuba batugambye tusobola okumala emyezi ng'esatu ng'abantu bavuddemu bagamba tusituke tugende tulagewa tetwira gye tulaga bo balagewa nga kwe bakulidde bajjajja ffe kwe bafiiridde n'abazzukulu bonna bali okwo ate nga tuli bawagezi ba NRM lwaki batugobanya ku ttaka ng'ate ffenda taata waffe yagula ettaka ku bantu ku muntu ng'ow'ekibanja tetuli mu forest. Abamu ku babaka abatuuze be balumiriza okwekobana n'ekitongole ky'ebibira okubagobaganya beewozezzaako nga bwe basaba ettaka lino mateeka nga tebalina kigendererwa kya kugoba muntu yenna ku ttaka. NRM wa Mubende District Major Joseph Kakooza avunaanyizibwa kuffe abawagizi ba NRM abali wano eyasooka okutegeera mu kifo ky'okujja okututegeeza tusabe ate ye niyeesabira akolimirwe ne banne bonna. Sisinza kunyaga mateeka ly'abantu tekiriyo. Eyakyogedde alabakaluka mutwala ayala kunsiga ki nziro nesaya nga kiraluddawa Champisi nandwanidda ab'ekigando nenwanira ab'emwinaina nenwanira n'abalala bonna ti nenvawo netaluddawa wano. Akulira ebibira mu kitundu kino Robert Mubokifa mu kwogera naffe ku lukomo lw'essimu atubuulidde nga bwe bamaze okwerula empenda z'ekibira kino ekiwerako obunene bwa hekitaazi 12,508 nga kati ekisigadde kwe kulaga abantu ebitundu mwe balina okukolera batandika okusimba emiti n'alabula abantu bonna abeesenza ku ttaka lino mu bukyamu okulivaako mu ddembe nga tebannaba kusindiikirizibwa. Lwagala forest reserve yonna ebeere n'emiti n'aba bafuna license banna kusimbawo omuti tabagenda kusimbawo matooke oba mwogo oba biki naye abantu babeere bamanyi ati oba oyingidde mutaka ya gavumenti oba omenya amateeka kuze nga bakuwadde license. Omubaka Pulezidenti e Mubende Mary Nyakwera Baguma asabye batuuze mu kitundu kino okubeera abakkakkamu baleme kulemesa nteekateeka za gavumenti. So kwemerera hano omuntu okatandika kubaza ebintu ebikumanga ine ebirayo ekiita z'abantu that is uncalled for. I want to appeal to you leaders to join hands nikwo tubaliriza abantu omulingo oguterekeriire kyoka tuleke kuhumiraniza oba oli munabyabufuzi oba onoonya akalulu twagala tugata amagezi ago gonna.